Ugandan lifestyle, amanya nze sega wa mulishiri. Mwebale kulaba kusano kugoberera enteekateeka zonna zitubeera tubateereddeyo. Amawulire agaliwo sega sanyu gannaku. Olwankuba kyeyo amanyikiddwa nga Sharif Ssenyonjo ononno ng'amawulire gaafulumye ne galaga nti yafiiridde mu ggwanga erya UAE mu kibuga Dubai ng'era mbu yafiiridde ku nnyanja. Amawulire gennyamiza era nga mu butuufu gakaabya. Aba famire ye saidizeeyo e Kabowa. Kabowa nonno nga kino kiri mu Rubaga South. Bebali mu njege eno oba bebali mu kusattira oluvannyuma lw'omwana waabwe oyo Ssenyonjo okuba nti yafiiridde e Dubai. Bazadde b'omwana ono okuli Sulaiman Ssemanda ono nga mutuuze w'Empigi kossa ne maama we amanyikiddwa nga Nabadda Madina. Mwattu ssaawa zino eno nga bwe twogerera mu butuufu tebannabeera bamativu era ng'emitima gikyebeewanise bagamba nti omwana waffe anaddizibwa atya e Uganda. Kubanga munnange mukimanyi nti omuntu waaba afudde sente zibeera mpitirivu nnyo ezisobola okubanga zimukomyawo. Era omukyala teyasobodde kukyebeera bw'atyo yazirise n'azirika nga wadde engulu nga mu butuufu takikkiriza kubanga gaabadde maziga byabadde bya nnaku nnyo ddala. Kati nonno yagambye nti emboozi yasembyeyo okunyumya ne mutabani we Ssenyonjo yabadde egamba bw'eti. Banyumizza ku ssaawa nnya ez'ekiro lunaku olwa Sande era mu kunyumya mutabani we n'amugamba nti munnange maama ntandise okufuna ku ssente emirimu gitandise okutambula kubanga omwana ono abadde ndowooza akola mulimu gwa babbulooka so obw'amataka wabula omuntu yenna yenna oba omusuubuzi ayagala okugula ebintu e Dubai nga gw'omusindikira ssente mwattu n'abikutukira ku nnyonyi oba ku mmeeri nebisobola okubanga bikutuukako era ng'ogwo omulimu abadde agukoza ebbanga olw'ensonga nti yagenda nga 2019 omwezi ogwokuna oba Apple. Kitegeeza kati abadde yakamalayo emyaka egisoba mu ebiri ng'agenda mu mwaka gwa kusatu ng'ali mu kibuga Dubai akakalabya emirimu. Naye mu ŋŋenda ye kiraga nti yakukuta bukukusi okutuuka mu ggwanga eryo era kati mu kumukukusa oba mu kukuta okutuukayo abadde atetenkanya mpola mpola munnange embeera asobole okubanga afuna ekigulira magala eddiba. Kati nonno nti mu mboozi gye banyumya yamugamba nti maama kye nsinga okwagala njagala nkuzimbira ennyumba nkuwonye akazigo ak'obukadde. Kuba maama we abadde akolera awo mu wino ng'era atunda ngoye. Kati nonno omutabani ng'amusuubiza amugamba ngenda kuzimbira ennyumba ove mu muzigo onaawe obeereko mu makaago ove mu kazigo k'olimu mu bukadde bwo odde mu makaago g'onaatebenkeramu mu bukadde bwo. Nonno we zaakoonedde ssaawa 9 ogw'ekiro baafunye essimu mwattu etaabadde nnungi etaabaleetedde mawulire malungi okuleka okubeeraliikiriza n'okutandikirawo okubakaabya. Omwami eyabakubidde essimu amanyikiddwa nga Mose yabakubidde essimu ku ssaawa 9 ogw'ekiro n'abagamba nti mwakitegedde Ssenyonjo mufu Ssenyonjo yafudde. Maama n'abeera nga tasakikkiriza nga agamba ye omwana gwe nayogedde naye ku ssaawa 4 kijja kitya nti kati baŋŋamba nti mufu sikikkiriza. Mwattu yabadde takikkiriza naye ng'ate ekituufu era Ssenyonjo ekyasinze okunkwasa ennaku era ekyennaku ekiriwo nti waafiiridde alese abaana 2
omwana omu yamuleka mu lubuto lwa mukyala we nga mwatu tannazaalibwa era tamulabyeko physically nti wuno omwana musituddeko oba wuno omwana ndiko naye nedda oyo ye yamuleka mu lubuto n'azaalibwa nga taliiwo era tamulabye nako physically okuleka ebifaananyi ebibadde bimusindikirwa kati nonno we bwakeeredde nga mbutuufu abazadde tebannakkiriza mawulire ge bategedde nga bagamba nti baabasindikidde akatambi ng'ate kalaga alinga gwe bajja mu swimming pool ng'alinga gwe bajja mu kidiba ebagayiyi baatugambye nti yafiiridde ku biki ya Al Mamza eri saidi ze Dubai gye yafiiridde ate kijja kita nti alinga gwe bajja mu pool kati maama n'afunamu endowooza egamba nti yandibanga engeri gy'abatandise okufuna ku ssente banne balina engeri gye baamuggyewo basobole okutwala ssente ze kyekyazze mu ndowooza ye n'agaba balina okubanga banne baamuse basobole okutwala ssente z'abadde ayinawo oba z'abadde akozewo engeri gy'abadde yatandika okufuna ku kasente kati nonno kati okusattira wekuli mikwano gya ssennyonjo gy'abakubidde ne gibagamba nti bwemuba mwagala okuzza omuntu wammwe mulina okuŋŋaanyayo obukadde 20 kati obukadde obwo 20 naffe abali eno kwe tujja okwongereza tusobole okumukomyawo kati nno w'owulira ensonga ng'eyo miliyoni 20 ng'omuntu abadde akyanoonya ssente zizimbira maama w'ennyumba abadde akyanoonya ssente zipangisiza maama w'ennyumba mu kiseera kino eno kati gwe n'omugamba nti nno bakuŋŋaanye miliyoni 20 musobole okuba nga muzza omuntu mutuufu ndabira ddala nga kiba waggulu nnyonnyonyo lwakuba ekisobya eriwo kitalina kampani gye yagenderamu kitegeeza kati aliyo lulwe nga ye newankubadde nti okufa munnange kintu kibi nnyonnyonyonyonyo naye mu kiseera kino eno abazadde aba famire bakyasobeddwa ku ki kyebayinza okuba nga bazzaako mu nsonga eno kuba kati ge gamawulire agaliwo omwami Sharif Ssennyonjo myaka 25 mu butuufu muvubuka muto kitegeeza nti yagenda okuba ekyeyo ng'ali myaka 22 asobole okulaba nga ayina kyazza e Uganda kati yagenda okukola bwe gaba nga gegana amawulire agaliwo mu butuufu gaba gannaku nnyo era kibi nnyo kati nonno tusaasira nnyo maama w'omwami ono maama Madina tumusaasira nnyo akyali mukyala muto myaka 40 okyoba bulungi nnyo akyali muto myaka 40 yakedde okulaba ennaku eno mu butuufu okubanga omwana wo gw'obadde olinamu essuubi ng'oyogera naye n'akusuubiza n'akugamba nti maama ngenda kuzimbira ennyumba nkuwonya obupangisa ne bakubikira ne bakugamba nti mu butuufu tasobodde kubanga asimattuka ekyo kibeera kibi ali gabeera amawulire mu butuufu ga nnaku ga ntiisa maama era akyayongera okuzirika olwaga amawulire kwegamba abeera nga agakkiriza ate n'abanga agagaana kati mu butuufu naawe koobe gwe ali ku kyeyo abaali wano mu ggwanga erya Uganda nga gwe alimu eyo embeera mutabani wo abadde tamala lunaku lumu biri nga takukubidde kati mu butuufu n'amala okwogera naawe aye ne bakugamba nti kati mufu bannange okufa tekulina saawa buli wamu osobola okufiirawo just tulina kwebaza Katonda olw'obulamu bw'atuwadde naye katusabe nti omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa kale geeko agabadde gakyaliwo tujja kwongera okubawa updates ku nsonga z'omuvubuka oyo nsigadde nze Ssegamulishi mwebale kulaba kussa n'okugoberera munansonyiwa emboozi eno gyogera bwetyo mu mpola kuba ebadde ya nnaku nnyo ng'ate okuba wala.